Embeera ekedde ya bunkeke ku luguudo oludda Entebbe, amagye ne poliisi bwe bakedde okugumba ku kitebe kya FDC Najjanankumbi n'ebitundu ebiriraanyeewo. Ekitebe kya FDC kyonna kibadde kyebulunguddwa abakuumaddembe era nga teri muntu yenna wadde abakulembeze ba FDC abadde bakkirizibwa okuyingira munda. Abamu batandise okwekyawa bwe batyo ne bawaanyisiganya ebisongovu ne poliisi era ekiddiridde kanyoolagano bwe batyo abamu ne bakwatibwa. Wabaddewo abaagadde okuwalira era bano bakubiddwa abasirikale ba poliisi nga bangi bagenze batonnya musaayi. Bankubye banze bankuba banzita kunzita bakubye daki bakubye temunkubye temunkubye ati temunkubye dano mbeera mbi bakubiddewo. Ababeesimatuddeko bakumye omulyo ne bookya ebipiira mu luguudo era waliwo ne bye bookeza ng'emmotoka za pulezidenti ziyitawo okugenda Entebbe ekizireetedde okusooka okuyimirira poliisi n'esooka ezikiza omuliro. Waliwo n'omuvubuka atategeerekese mannya akwatiddwa kyokka olutuuse mu kadduukulu ka poliisi ne bamukuba emigoba nte era bw'atyo obwedda akaaba alaajanira munda nti bamutta. Tubadde tukyali awo Engineer Patrick Oboy Amuriati n'atuuka okunona empapula ze agenda okusobola okwewandiisa akakiiko k'ebyokulonda wabula ono agaaniddwa okuyingira munda ekintu ekimugye mu mbeera. Poliisi ekozesezza amaanyi n'emukwata okumuteeka mu mmotoka yaayo era wano batutte akaseera nga beenyoola. Put him in. Ono lutwaliddwa amasasi ne ttiyaggaasi ne bisigala nga byesooza. Abamu tebabadde na bigambo birungi eri poliisi. NRM bwe badde batambula kyere mu konvoi inene nnyo ng'ate bangi ddala ng'ate tuba social distance naffe tugenda kwekalakaasa oba sinakyo tutambuze ebigere. Wabula oluvannyuma abapoliisi bapondoose ne bakkiriza omu ku baloya ba FDC okuyingira munda ajjayo empapula era oluziggyeyo ne bazitwala omuntu waabwe asobole okwewandiisa. Tugezaako ekisoboka tubeere nga tufune byetaagisa kandidate waffe abeere nga yeewandiisa era twogedde ne poliisi ekituuka ku kukuzaganya omukyala n'ajjayo empapula ezo zajjayo ebimu ku byetaagisa okwewandiisa era tubikwata. Bino oluwedde ate osi wakati w'epoliisi Abraham Nuwagaba n'asiwuka empisa olutalo n'aluza ku bannamawulire okukakkana nga waliwo munnamawulire Kakooza akwatiddwa era n'atwalibwa kkabanga lya poliisi. Tuliawo ne bakwata munnamawulire munnaffe Kakooza Ramadhan ne bamuyingiza mu kabanga naffe abaddewo tubadde tubuuza ekyekigenda mu maaso naffe DPC n'atukwata n'atufaakuzeeno. Kyokka we tuviiriddeyo nga poliisi n'amagye bikyagombye mu kifo kino. Mike Mutebi, Dauta TV Masukkulumu.